minsi 3 zenaku kubanga ajja kudanga 10 omwezi ogujja bwenzi jukiranga 10 omwezi ogujja yafulumye bweru wa Uganda ne bino byonna China kye kituvuga mu bukulembeze wano mu Africa omuntu yakikolako yali Uhuru Kenyatta bwe yali ng'agenda ku misango mu International Criminal Court n'alekanga obukulembeze bwadde omumyuka we yali William Ruto n'amugamba nti bwenziro basidda sigala ng'otambuza obuyinza naye wano tukikopa muki nti ebifo bino bye tulonda Vice Chairman, Vice Secretary, Vice President ebifo ebyo bibere byabuyinza nga bikiri nga sibi amakweka nsamu na kutimba bula nina ebintu bingi byenzize nga ndabira ku kibiina kino bwe kitafune malindirizi nga agayingira mu FDC ne DP tuyinza okulaba National Unity Platform nga DP encha kubanga ekibiina kyo oluvuganya government ekyali kisinga abantu abateekateeka ensonga zaabwe yali Democratic Party neyingira mu kawo kumi n'ajonona kwe okulaba weri kulwayo naye ekiyambye nupu nti abamu ku bantu abali mu DP ku mulembe guli bali mu nupu oba oliawo bagiwa ku magezi kubanga bw'otunuulira ekintu kino ekikoleddwa bibiina bitono nnyo n'abakulembeze batunabasobola okukikola n'agamba nti nfuluma ggwanga obuyinza bwonna bwe mmanga mulina kye mwetaaga ku nsonga ya bwa president ow'ekibiina kya nupu temubuuza nze siriiwo mubuuze John Baptist Nambeshe ojja kukyebuuza ate kino kyongedde n'okutulaga nti temuliimu busosoze kubanga wandi subident yalo yandironze Mathias Mpuga Nsamba yandironze honorable Nambeshe bakireke naye yagenze eri mu Bugisu mu Eastern Region nagandi kakati gogwe njagalo wemanji eri gwaba jyotule mu kintu kino ekintu kino bakulembeza abalaba banakikopa si mu byobufuzi mwoka naye ne mu bifo ebirala byonna mu organizations mu bifo byonna ebyenjawulo tulina okubanga tukikopa China kye kitutwala ekibiina kireme kuba kyekyonga gwo omuntu company ireme kubanga yonga gwo omuntu organization ireme kubanga yonga gwo omuntu amakabu ovaawo omukazi osobola omulekera obuyinza obugamba nti kino kubanga ekimu kubisudde ebibiina bino ebyobufuzi kwe kuzimbira ebibiina bino ku muntu obuntu era nawulidde sentebe w'ekibiina kya sentebe w'akakiiko ka Kosase omwogezi w'ekibiina kino honorable Joel Ssenyonyi ganti ya ekibiina si kya muntu Kyagulanyi ekibiina kya bannayuganda tibu ya iko nange ensobolokera ku makya nembeera president ow'ekiseera kino ekintu singa buli muntu akizimba tugenda kufuna ebyobufuzi bya Uganda ebitegeereka mu Uganda naye challenge tulina n'okulaba ng'omuntu abeerawo ne muntu okwokobuuza nti kaakati ono singa avaawo ekibiina kigenda kuzzaawani nga tebalina gwe basobola kuzzaawo ebibiina bingi ng'onoonya omuntu gwe basobola ogaa nti katutaddewo ono y'aba afuuka omukulembeze okubanga ono avuddewo nga taliiwo y'ensonga lwaki tulaba abantu abangi nga bakola gayizirayiri Benjamin Netanyahu nga buli kaseera ayagala kubeera mukulembeze wa kibiina ayagala kukwatira kibiina ekyo bendera kubanga tebateeseteese nti singa nva gwe tunuulira ebibiina bya Uganda byonna ku lwaleero byonna ekibiina nagambye ekyalina omuzinze ekyalina abantu abeeteeseteese yali Democratic Party nga n'omwogezi w'ekibiina omulaba asobola okufuuka president w'ekibiina nga ne deputy mwogezi omulaba asobola okufuuka president w'ekibiina naye nekijja nga kyonooneka tukkiriza nti DP yafunamu okusomozebwa okw'amaanyi kakati FDC nejja nayo nefuna okusomozebwa okw'amaanyi nti kubanga abantu bangi batunuulira nga FDC nga bagitunuulira ku muntu omu retired Colonel Dr. Kizza Besigye era nga bakolaga nti without Colonel Dr. Kizza Besigye tosobola kubeera prominent nga ne bw'obeera omukulembeze wa FDC naye nga toli seconded by Dr. Kizza Besigye abantu bakulabira mu saidi ndala you get me ye challenge yaliwo mu FDC bw'otunuulira ebibiina ebirala nga UPC tukkiriza nti UPC yakoma ku mutandisi waayo Dr. Promilton Obote bano bonna abajjera ogenda okuwulira ng'etambulira mu famire which is wrong nga baga nti kakati maama agikutemu kakati omutabani agikutemu era bye bino byolaba akena honorable bye baalina okusika omumbwa ne ambasado lalotuno nti ambasado lalotuno ebbanga lye yamala wadde ng'alina obusobozi bwonna n'ebisaanyizo baamulabanga nti si yalina okubeera kubanga tali part of the family era ne bamaliriza nga bamutadde ebbali naye byonna mu byonna tuyigira ki mu bukulembeze bwa National Unity Platform n'ekikoleddwa honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ebyobufuzi bya Uganda bijja kutereera nga bitambulidde ku nkola eyo nti enkya bw'otabaawo ebyobufuzi bino n'ebibiina bino tuleme bitunuuliza lwaleero nankya
niyetu bitunulize omwaka ogujja yagaye kati wiki 3 tusobola kungamba nti ndi weru wa Uganda ate ekibiina kiri mu Uganda era nga nze president wakyo nedda John Baptist Nambeshe kwata ekibiina ebintu nebikulaga nti bitambula bulungi era naye ng'omulaba alina obusobozi kakati otandika okunula National Unit Platform ng'erina abasajja abasobola okufuuka abakulembeze b'ekibiina Nambeshe ng'omulaba asobola okufuuka president ng'olaba jyowereza onyinyi bwe yeesimba okati asobola olaba kwonerebo Nambooza asobola ogenda okulaba nga kojja wange Mathias Mpuuga Nsamba asobola Meda Lubega Ssegona Kalya Maggwa akwonerebo kojja wange asobola kakati omujiji ogwo gwe bali mu kuzimba gwe mujiji buli kibiina kya byabufuzi n'ekitandikawo tuleme biteeka mu briefcase nga ssentebe bw'ogenda otambula ne sitambu otambula n'empapula kwe okuli buli kimu wrong n'ebyobufuzi bya Uganda nga tubijje ku bibiina by'obufuzi naye watandika okuwa amaanyi abamyuka baffe nti bw'obeera mu myuka wa gundi w'otali ayina amaanyi naye siga nti aa oyo kakati omumyuka wadde waali naye buli kimu ono ye kamala byonna ng'eggala essajja olunaku olwaleero baminisita abaalondebwa bagenda kubanga balayizibwa wali ekkololo naye nga ekimu ku bibuuzo ebibalimu n'ebiri mu bannayuganda gwandibadde musango okulonda ow'oludda oluvuganya gavumenti okutuula mu kabineeti ey'ekibiina ekiri mu buyinza kye bavuganya kyekimu ku bibuuzo ebiriwo era kino kyajjira kw'omu ku gwe kyasooka okujjirako ku mulundi guli kwaliko honorable Beatrice Atimwanywa kwaliko honorable Betty Olive n'emisango kamya tuliyomwe kwaliko oweekitiibwa Florence Nakiwala Kiyingi abaakwatibwa ne bateekebwa mu gavumenti eri oli n'afuulibwa minisita Mbezi owa obutonde bw'ensi onaafuulibwa minisita ow'ensonga z'abaana n'abavubuka wansi wa ministry ya labour and gender ate honorable Betty Olive n'emisango kamya tuliyomwe n'afuulibwa minisita wa Kampala gye yava okubanga Adam Lands kati ne batandika okitunuulira mu side endala ku mulundi guno baakutte mu FDC mwennyini ne bajjayo ow'ekitiibwa Joyce Nabosa Sebugwao ne bamuwa ekya minister on base owa ICT ne national guidance enkola ya teknolojiya agivunaanyizibwako okwogera ku lw'eggwanga avunaanyizibwa n'okulungamya eggwanga n'ebyo ebibeera waavunaanyizibwa ogutandibadde musango oba oliawo era abasinga kye beebuuza nti kirimu bulabe ki okwata owa Nuupu n'agenda n'atandika okuweereza mu gavumenti ya NRM tekyandibadde kya bulabe singa bano abakwatibwa bajjukira nti okolera mu gavumenti ya NRM tekikufuula wa NRM wabula bonna abalondebwa ne bajjibwa mu bibiina eno olumaliriza ng'amaze okutuuka wali bo baakitwala mu bwongo waabwe nti olwo n'ekibiina okikyusa bo bennyini be bavuze bannayuganda mu sayidi endala nti tosobola kuba wa kibiina kirala n'okolera mu NRM naye ng'ate osobola okubira kubanga gavumenti tuzirabye ez'enjawulo ezikulaakulanye nga minisita wa minisita naye nga ate waludda luvuganya aye n'aweereza bulungi n'ensonga ze ne baziwuliriza naye wano ogenda n'okuwuliramu ng'abaga nti aa baali baayogerezeganya dda nga baateesateesa dda nti nze njagala kino nze njagala kino echallenge eriwo leero bagenda kubanga balayizibwa naye nga n'ekibuuzo ekirala ekiriwo nti bonna abaalondeddwa omuwendo gwa baminisita 8 abaalondeddwa bamanyi obuvunaanyizibwa bwabwe nyina gwe nawudde ngaga nti kakati obuvunaanyizibwa bw'ensigaza kwe kwongera okusoma okulaba biki obuvunaanyizibwa bwennyini okutuukiriza eno challenge nene nnyo okeera ku makya nonda minisita w'ebyobulimi nga talina wadde kamutambuza dembe waka nga bizinesi ze ziri mu bwamakanika naye minisita w'ebyobulimi nolonda minisita wa ebyenjawulo naye abamu balungi obalaba nga bagwana naye muli mbogana naye gwe ekifo kye baakola aye namwe mugaaneko kubanga obwa minisita simpapula nti oyina diguli bbiri oyina masters ekibuuzo ekiriwo obiyina naye byoyina bigwa mu doketi gye bakutaddemu bwe baya byabulimi bwe baya tourism oyinako idea ku tourism byonna mu byonna ebibuuzo bingi tujja kubanga tukumawunga enteekateeka zitandise z'okulayiza baminisita bano wali ekkololo okulaba butya bwe bagenda okkuba ebirayiro byabwe nti ai naye nga be mulayira ddala munaabituukiriza Ssentongo Frederick Lugonvuge Manyaga nga bade programu yazuukuka n'ensonga awangale masomoji.
Zuko kanensonga. Ewa gidua. The impossible is now possible with Africell. You can now enjoy unlimited calls. Dial star 134 star.